ogera gwe twogera ku banyarwanda mugamba twe abanyarwanda musibuka wa mu Uganda mutubulire musibuka wa kyemwita tribalism kyekiki abo mulembe guno muzukuke ekyo ekintu bakikozeseza nga tulu okutu kitufuze emyaka 40 ekyo kyokugamba mbu tetubwogerako ayagala bye yafugisa bajjajjaffe abitufugise ensonga za Robert Kyagulanyi Ssentamu zikyatakuza bangi emitwe. Frank Gashumba avuddeyo n'obusungu obw'ekitalo, avuddeyo ng'ayomba agamba nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ebintu byakola byeraga obusosoze mu mawanga. Avuddeyo ng'agamba nti basosola Abanyarwanda mu ggwanga lyattu Uganda naye nga mazima amatuufu batusinga obungi era obusungu bwalina agamba nti maka ga buli muntu e Uganda wano gateekwa okubaamu Omunyarwanda. Agamba nti singa banaagezaako obugezi okukola olutalo ku Banyarwanda bagenda kutemaatema Abannayuganda babamaleewo bumazi ng'ekyali ewaabwe e Rwanda mu 1994 bwe beetemaatema wakati w'Abatuusi n'Abahutu. Frank Gashumba alumiriza agamba nti Abanyarwanda tetuyinza kubasobola kubanga mu ggwanga Uganda baabukala era bayitirivu obungi. Alumiriza agamba nti buli maka ga muntu galimu Omunyarwanda kubanga jjukira baatwegattamu twabawasaamu tukolagana nabo emirimu tubawo emirimu ne bakola nabo bennyini baafuna dda bizinensi ezaabwe era batukozesa. Ne weebuuza nti embeera eno okutuuka ku kino kivudde ku ki? Okugamba nti Bobi Wine asosola Abanyarwanda yakyogera ddi kubanga atayogeranga ku tribe yonna gy'avumirira kati ye Gashumba okuleeta obusungu obuyitirivu bwe butyo n'atugamba nti Abanyarwanda baabukala dda kyebuuzibwa nti be waabwe wa kubanga Rwanda tukimanyi ng'ensi eyeetongodde e Rwanda Abanyarwanda gye basibuka ne bw'agamba nti katulala ate bwe bajjudde mu Uganda weewuunya ne weebuuza nti kaakati ate Uganda yafuuka ddi Rwanda. Bw'owulira obusungu omwami ono bw'ayogeza akulagira ddala nti kituufu balina menshoni eyaabwe wabula balina kye bakweka Bannayuganda kye babadde batamanyi kubanga omuntu yenna tekiba kibi omuntu okugenda mu nsi endala n'owangaalira eyo oba ng'ofunyeyo obutuuze nga bwe kiri nti kati Abanyarwanda wano mu Uganda balina obutuuze baba obutuuze tekyandibadde kibi n'ate bw'owulira obusungu omwami ono bw'ayogeza kikulaga bulazi nti bayinza okuba balina menshoni endala enkusike Bannayuganda gye babadde batamanyi kubanga wano mu Uganda tulina amawanga mangi nnyo ageetabise Bannayuganda naye ate bo towulyanka obusungu bwe bwanukuza Bannayuganda. Naye ate mwami Gashumba obusungu bw'ayanukuza ng'alwanirira Abanyarwanda nti abali mu Uganda era ng'alumiza nga bagenda okutemaatema ffe Bannayuganda tekirema kulowoozesa nti waliwo menshoni endala enkusike nga tebajja kunoonya bubudamu wabula nga balina menshoni endala eyabaleeta kubanga era bwe bali bajja mu ggwanga Uganda bajjanga banoonyiwa obubudamu naye olwokuba basanga Bannayuganda tebalina buzibu na muntu yenna avudde gy'avudde era baabawa obubudamu baabawa ettaka era kati babukadde mu ggwanga Uganda teri aboogerako ogutali musango. Naye mwami Gashumba alabika nti ate y'obujja bw'alina bw'amaanyi nnyo katusooke tuwulirize ebigambo ye nga bw'asuubiza okutemaatema Bannayuganda babamalewo kubanga yalowooza nti Bannayuganda bo basiru bagenda kuzinga buzinzi mikono b'Abanyarwanda batemeeteme Bannayuganda. Wulira Gashumba ki kye yagambye, njagala owulire Gashumba ekintu kino kye yagambye osooka ombuulire bo bali wulira. Omuntu anaatandika olutalo ku Banyarwanda ojja kuba kyonna bafuluma mu nyumba yo nga bakusazireko bo bennyini. Okiwulidde? Wulira. Bali mayumba gammwe, bali mayumba gammwe. Teeka bali Banyarwanda baba kola ki? Abasiba bapakase wana bamenyika buli mulimu gwonna ogw'ekina kuba gulimu bagakola wana. Babonaabona okimanyi gwange eryokusatu ogenda kuba meidi wana Banyarwanda obungi obwanda kagamba yes eryokusatu Banyarwanda nakubuusa Omunyarwanda ali enwengo ali emasaka ali emucukula alunda enteeze omuyingiza otya mubiri ebintu omwogere ebyobufuzi byammwe mulimbe mulimbe buli muntu but don't ever dare okutobingana ine li tribal. So what does that speak ku karakta y'omuntu eyeekwanyiza entebe y'obukulembeze bwe nakugamba we tuba tu discussing at the presidency mu debate yotabeeramu finally he's revealing himself tasobola yes ekwanga erisinga obungi wano fe tusinga obungi wano if he doesn't know fe tusinga obungi baddewa. Wow. Kati nze mbuuza mmwe musinga obungi mutya
era lwaki mwe muntu singo obungi kubanga muntu ta mulaba kyenda basomesa mukabano bobe bawangala fetufa kati ya confirminga bobe banji muli banji kuba muzaala mwaba talina district oba region ya Uganda nti muva mu West Nile oba muva mu southern part of Uganda oba mu western part of Uganda mubera muti abanji kuba na Uganda akabano agambye gwoba mu nyumba yo mulimu akabano nabagamba ntya ulira atete binnaggwa owulidde bebasinga obungi wano omuntu anatandika olutalo fe tusinga obungi wano if he doesn't know fe tusinga obungi baddewa ate teri muntu atugezezaako tulwanyisa wangula ekyakakibagambe mwabatuuliza nti mwandestimatinga nga abantu bakuba mundu okuva eruweru ne bawamba kampala ne bava e kampala ne bawamba kigali ne bava ekigali ne bawamba kinshasa otegedde kati mmwe mubeera wa ewammwewa owulira eryegundi eryo mbu mutuveeko ffe abajja ne tukwata emmundu ne tuva eruweru ne tuwamba kampala ne tugenda ne tuwamba kigali ne tugenda ne tuwamba kinshasa abo bw'oba ogerako eyebeera tribali ewammwewa gashumba ewammwewa kati ebyo bye mubadde mumanyiramanyira bajjajjaffe ne bakitaffe katwetemeeteme katwetemeeteme anti mulowooza mwe musobola okukyanga ejjambiya katwetemeeteme anti mmwe bangi mmwe mwayinjiwala mutya nga mwagenda okujjanga eggwanga liri established millions and millions of years ago nga Uganda weeri erimu n'abantu baayo ne bakola scramble and partition ne ba demarcating ensalo ne tubeera mu Uganda ne tubeera mu Bwakabaka ne bijjamu bino eby'abazungu mwe ne mwetemaatema eri ne mujja omwomu nga mujja okupakasa muyinjiwala mutya okusinga ffe bannayuganda akuke bayita akabano mutegedde owulidde gundi yaabwe nti mwe ne mujja abaana b'abapakasi ne musigala waka nasomesa akabano wano Masaka n'abuutikirwa emiranga ne gikomawo kimu kyokka kye nabayamba nti nabawa postmorte mu lipooti zaaki z'enfa y'abantu baabwe nti abaana b'omupakasi omupakasi najja n'apakasa ku kitundu ssebo ye n'agaggawala n'atandika n'okusuubula benzi bano bakama ab'ebbo ne bafa abaana b'ebbo ne bagaggawala abaana b'ono ne baggwawo ne basenguka bo ne bagenda e Busoga bano abono bo ne basigalawo bo ne baba successful abagundi ne bafa abagagga bonna abaali abagagga ebiseera ebyo abagundivu abatabba abalina amataka ne gabaggibwako ebyuma ne bifa emmotoka ne ziggwawo amaduuka ne gafa buli kimu ne kiggwawo mmwe abazze obuzzi ne mubeera abataka ne muzimba byonna mmwe bagagga b'ekitundu ffe Katonda twamukola ki this is the payback time. Abanyarwanda eno yesawa kale ffe batono mmwe bangi katulabe kasita gw'okyogedde ne mujja ne muwamba Uganda ne muwamba Rwanda ne muwamba Kinshasa nga kiki kye mwagala okubanga mmwe muwamba eno neno ewammwe wa eyo ke batulayibolizimu twogera ku balabe baffe gw'otugamba otya nti kitaawe yajja ne bamulonda nga wa myaka ena amanyi ye bannange amanyi olunyarwanda alina basenga be ku kitundu n'akula ye n'asuubula benzi aboolibo ne bavuwala n'osigala mu ttaka lyabwe kidda walime mutabani w'omusenze omupakasi ne mutandikira ewaali eyali mukama wa kitaawo n'afa mmwe ne musigalawo abaana be ne bafa mmwe ne musigalawo abaneyiba ne bafa mmwe ne musigalawo ne mugula ekyalo ne mugula parish ne mugula sabukaunti ne mugula disitulikiti kyengere bannange nedda katweteme mwabikola tetubimanyi kati tubimanyi owulidde ejjogo lya gashumba basajja mmwe katwetemeeteme kuluno ebyo bye mwabi baabiteeka mu constitution nga bakigenderedde bajjajjaffe nga ne bwe bakimanya batya tulayibolizimu abanyarwanda musibukawa mu Uganda abalugwala tubamanyi gye bava
abatoro mmanyi gye mbasanga era bwe nali njagala omutoro nagende fuuti njagala mutubulire abanyarwanda musangibwa wa mu Uganda mutubulire pembezo lwaki mutwesibako katika twetemeeteme ati namwe mwawamba buwambi twetemeeteme naffe bwe tunaabawamba tusigaze Uganda bwe mutuwangula mutuwangule katweteme katweteme kuluno ati mwepaka mwinde mundu tuzirina eee buli bwe mubadde mwepankusa tubirina tubonyebonye ekimala ate mujjukiro jja kulowooza mbu muli bangi waliwo omulembe gw'abanyarwanda ogutali ku ivo diru za mwezo kubanga muli basu ate mwe musinga obusosoze abo abaana abazaaliddwa e Uganda kati baagala emirembe abo ab'omulembe ogwokusatu abo e Rwanda mubaboola ewaabwe Uganda bagendo batematema mujja bawulira nga nze omukubo njabba tematema mwe banyarwanda mwe musaga n'okusaaga temutumanyira nakutumanyira okusirikira ebintu bino kyekiziza Uganda emabega bwekyo abanyarwanda okutandika okutumanyira bwe batyo katwetemeeteme wuyo mumukwateko emundu tuzirina siza muwe wa musoro siza fweza muwe wa musoro eze mundu jyo musajja yagenze nagina runa amasasi boxe ya makumi ya bibu mukaga mbagulira bazeguze zo boxe za amasasi za agula ziri wa mnye simanyi ani ya situwala simanyi akinja tenze manyi mamu singo obungi kuvadi lwaki mamu singo obungi banansi baragawa banansi baragawa mujja mutyo okusinga obungi lwaki kyamugamba mu omusinga okukola ebintu ebyo mwe musinga ozaala mutubuulire kati oba mmwe bangi ffe tetufuddeeyo yessaawa ey'okweddiza eggwanga lyaffe oba mwagala oba temwagala nabagambye ate ebintu byange nzize mbyogera mu feezi ezi bwoba obadde ongenderera bw'oba omanyi toli munnayuganda nga toli ku sayidi y'abannayuganda gira weetegula gira weetegula eggwanga eryo kasita byenjogeramu mwenno omuzannye.